agulumizibwenga atenderezebwenga aweebwenga ekitiibwa amawanga gonna gamusinzenga mu nnimi zaago nga Katonda Namugereka bwe yagereka. Nina essanyu lya susso okuba nti njogerako nammwe olunaku olwaleero kuteekateeka eno ey'ekitiibwa ennyo ekoleddwa okulaba nga twezza obujja ng'abantu abamu abakkiririza mu buwangwa bwaffe n'enkola zonna ez'obw'omwoyo ezituteeka mu mikono gy'omutonzi nga tuyita mu buwangwa bwaffe. Nze omulangirizi Dr. Wasajja Kiwanuka, omusomesa wammwe olunaku olwaleero. Nsooka okwebaza Ssaabakabona jjajja waffe Jumba Owaligaweesa olw'obuweereza obulungi ate n'okukola enteekateeka ey'amakulu ennyo egenda okuleetawo ebibala ffenna bye twandyesunze abakkiriza wamu n'abantu baffe era abantu b'omutonzi. Njagala nno okubakakasa nti olunaku olwaleero lugenda kukyusa abantu bangi wamu n'omusomo guno gwonna nga bwe gugenda okutamba, era nga nnyongera okwebaza emisomo gyonna egisooseewo wamu n'egyo eginaddirira, kubanga guno ogumu tegusobola kuba na makulu okuggyako nga gikwataganyizza n'emirala, okuggyako nga tukwataganyizza ebirowoozo n'entegeera, kubanga ekintu ekikwatagana n'enzikiriza oba n'enkwatagana ey'abantu abasukka mu omu weetaagisaawo okukkaanya n'okwatagana. Omusomo guno ogusoose guli wansi w'omulamwa okulambikibwa ku mutindo gw'abakabona ne bannabbona ogusaanidde mu kuvuganya kwe tulimu n'enzikiriza ezetwetoolodde. Wano nno njagala ffenna nga tugenda mu maaso twefumiitirize nti ffenna nga bwe tuli wano tulina gye twazuukukira. Bw'obanga ogalamidde ku kitanda oyinza okusisimuka enkeera ng'oli oluusi ku ludda lw'otaayingiridde buliri, era mirundi mingi nnyo abantu abatera okusisimuka ekiro okugenda oba emmanju oyinza n'okutomera ekisenge nga mu birowoozo byo ojjukira nti bwe wabadde oyingira obuliri wayingidde ku kitundu ky'olina okuviiramu, so nga ate akaseera w'otuukidde okwagala okufulumamu ate weesanga nga ate ekigere okisimbye mu kisenge oba nga omutwe oguyisizza mu kisenge kubanga ate oba ku ludda olulala. N'olwekyo ffenna twali tubaddeko ku ludda lw'ekisenge, ffenna twali twekoonyeeko olw'okuba nti embeera ze tuyiseemu bakadde baffe ze bazaalibbwamu n'abo be tutwala ng'abamakulu mu bulamu bwaffe, bakama baffe abakulembeze baffe be bayiseemu, bituleetedde okulowooza nti olw'okuba baakitiibwa, olw'okuba be bakulu abaliwo, nti be baali bakola bye byali birina okukolebwa. N'olwekyo nga tuli mu kaseera ak'okweddaabulula, akaseera ak'okwezzaamu kkubo ettereevu, akaseera ak'okwevumbula, tulina okussa essiira ku maanyi agali mu kuyiga, agali mu magezi, era kyekinyusi ky'omusomo guno. Omusomo guno gugenda tambulira mu nnyingo 5. Ennyingo esooka ejja kuba okufaananya enkola n'emikolo. Ennyingo ey'okubiri endabika. Ennyingo ey'okusatu obuyiiya. Ennyingo ey'okuna enneeyisa, era n'ennyingo ey'okutaano okufaananya ensomesa. Bwe tunaamaliriza ennyingo zino 5 nja kuba mmaze okuddamu ekibuuzo ekiri wansi
w'omulamwa ogwampeereddwa okuba nti ngabanako nammwe mu kusoma okwaleero okw'ekitiibwa okuliwo okutuyamba okwenyweza mu buweereza bwaffe ng'abakkiriza ate ng'abasalawo okuweereza ku mutendero gwa bwakabona n'obwannakona. Weewaawo nga tutandika ennyingo yaffe esookedde ddala ku musomo guno, nsaba nno twetegereze. Ennyingo yaffe esooka egamba nti okufaananya enkola n'emikolo esibuka mu kigambo bumu. Misomo gyange gisinga abasinza ogigoberera mukizudde nti njogera nnyo ku kigambo omukwano oba okwagalana n'emirembe. Ebintu bino bwe bitambula ebibiri omulundi ogumu, ebiseera ebisinga tujja kuba nga tusobola okufuna ebigendererwa bye tunoonya. Ensonga gye tuliko ey'okufaananya enkola n'emikolo nkulu nnyo, kubanga okubeerawo kw'enzikiriza yonna kitegeeza kuba n'enkola, era n'ekigambo kwe twesigamye obuwangwa kisibuka mu nkola. Wano nno we tulina okuba nga tulina ekigambo bumu, tulina okukkiriziganya nti akadde ke tulimu waliwo ebigambo kati bye tusobola okwogera nga tetwesisiwadde. Waliwo abantu abamu olw'okuba nti tuvudde mu nkola ziri ezatutambuliramu okuva nga tuli bato, nti tugenda ne tutya okubako ebigambo bye twogera nga bituufu. Wano nno njagala okubakakasa nti ne bajjajjaffe baalugera nti ekiwola bakikwasa engalo, emabegako wali nga tosobola kweŋŋanga muntu wanzikiriza ndala, katugeze nga omulokole, nga tosobola kuyimirira mu lujjudde n'ogamba nti nze ndi musamize, nga tosobola kuyimirira wantu n'ogamba nti nze nzikiririza mu buwangwa. Akadde kano ng'olugero bwe tutugamba, ebyo byawola, byaggwamu amaanyi, kubanga tebisimbye mu mazima, tebisimbye mu mazima agatukwatako. Nze mugenda mu maaso eyo mujja kuwulira nga njogera nti emikolo gyaffe twandyewaze nnyo okugirinaana oba okugifaanaganya enkola z'abo be twavaamu. Okwebaza kugenda ku kaweefube. Ffenna gwe tulaba atambula era ng'akulembeddwamu ejjessero ne Ssaabalitagi, nkakasa bulungi nti enkola eno erimu okulondoola, erimu okulambika, okutendeka n'okutereeza, okulaba nga waliwo enkwatagana efaanagana mu birina okukolebwa n'emikolo bwe girina okutambula ekwasibwa kannabwala. Nkakasa nti singa tugendera mu mutima ogwo, ffenna nga twekubiriza nga tolinda okutegeeza naye ng'olinda oba onoonya amagezi ag'okumanyira ddala ki ekyetaagisa okukola, ne tubeera nga tukola ekintu ekifaanagana era nga tukyekkiririzaamu nti kabona ne bw'ova wano n'ogenda mu ssaza eddala ng'ojja kukola ekintu kye kimu ekisuubirwa mu kabona omulala oba nabbona, awo nno tujja kuba tutegeerekeka bulungi. Tulina okussasiira ku ntambula oba ebikolebwa mu kusinza. Ebintu bino era nga bwe nzize nkinoonya era bwe nkinyweza mu kusomesa kwange, tetwesigamira nnyo nkola zaffe oba nsinza yaffe ku ebyo bye tulaba mu bagwira. Twongere nno okwesembereza okumanya nga tugoberera ebiwandiike n'ebyo bye tuzze tutambuza mu ngero zaffe okumanya ddala twasinzanga tutya. Wabula ndaba nga bwe tunaagenda nga tulinga abakoppereza, tugenda okuba nga tuyingidde mu lwokaano lwe tuteetaaga. Sigenda kuwanvuya nnyo nsonga eyo kubanga efaanagana n'ensonga endala. Kyensaba mmwe abategedde amakulu gano tubeere nga byonna ebikolebwa
bikolebwa nga bijjayo ekitiibwa n'ekifaananyi ekyo ekiraga nti ffe twesigamye ku buwangwa. Tebijja kwawukana nnyo n'ennyingo ey'okubiri mu musomo guno, era nga ennyingo ey'okubiri eno egamba nti endabika yaffe yeeraga enkola zaffe ez'obuwangwa. Njagala nno ffenna nga twetunulako gwe yampuliriza olunaku olwaleero, gwe Kabona ne Nabbona azze mu musomo gw'olwaleero, weetunuleko w'oli kati. Weetunuleko weefumiitirize ku bigambo by'oli okutegeeza abantu, by'ogenda mu maaso n'okusomesa. Bikwatagana naawe, bikwatagana n'ensonga z'oyogera, bikwatagana n'ebigendererwa by'oyagala bitambule ne by'osomesa. Awo nno tulina ffenna okwefumiitiriza nti tulina ekintu ekikulu ennyo, ekintu okukyusiza ddala endabika yaffe wamu n'ebyo byonna ebitulinaanidde okuba nga byogera kyekimu n'ebigambo ebituvaamu. Bajjajjaffe balina engero nnyingi. Bagamba bajjajjaffe nti bagamba oluliko omwenge, oluliko omwenge terubula basaasira. Looza kyagala okufaananamu bwe kityo, oba oluliko omwenge terubula bakubagiza. Engeri gye tugenda okweteekateekamu mu ndabika egenda tuleetera abantu be twetaaga, oba oli awo n'okutusombera be twandiyiseemu oba be twandyogedde nabo ebigambo ebingi batusemberere mangu. Naye ekikulu ekya byonna tugenda kwanguyirwa mu mulimu gwaffe. Njagala nno ffenna twefumiitirize ku bye twambala, twefumiitirize mu bifo bye tubeeramu, bwe tusula wamu n'ebyo ebifo bye tukoleramu emirimu gyaffe. Lumu nga ntambula ku mutimbagano ogwa Ssaabakabona Jjumba Aligaweesa gwe nsaba mwenna mukyalireko ogwa Facebook, yali annyonnyola ku njawulo wakati w'olubiri n'ekisaakaate n'ebiggwa n'ebintu ebiringa ebyo. Njagala nno ffenna twefumiitirize nti mu nkola ezaffe ez'edda oyinza okuba nga tewasobolanga kwawula mu ndabika ennyumba y'omuntu ey'essubi n'ekiggwa ate n'ekigango oba oliawo n'olubiri wamu n'ekisaakaate, ng'ebintu bino biyinza okukubuzaabuza, ng'ekimu kiyinza okuba kitono ku kinnaakyo. Naye njagala nno twongere okwefumiitiriza nga twesigamya ebyo ebikolebwa, ebigambo bye twogera wamu ne bye twagala abantu bamanye. Tukkaanye nti waliwo enjawulo y'amaanyi wakati w'olubiri n'amasiro, era ebikolebwayo bya njawulo ddala. Waliwo enjawulo wakati w'ekigango n'ekiggwa, ate era waliwo n'enjawulo wakati w'essabiro n'ekiggwa. Ebigambo bino biringa ng'ebifaanagana, naye bwe tugenda ku butaka bwaffe ebintu bino byandibaddeyo. Waliwo we tukuŋŋaanira, katugeze ffe ng'abalangira, bwe tugenda mu mbuga zaffe tetutuula mu mbuga butereevu. Bwe tugenda mu mbuga tuba tugenze ku nsonga y'abajjajjaffe abagalamidde mu mbuga, era eyo tewabeerawo nsonga zaffe ng'abantu. Ensonga ng'ofukamidde mu maaso g'ekibira ziba wakati wo n'abali mu kibira. Ensonga ezikwatagana naffe abalya mmere tuziteeseza mu kigango, ate ezo ziba nsonga. Eyo mu kigango tetusinzizaayo. Mu kigango tuba twogera ku kumulungula nsonga zaffe. Kati ate tubaako ate n'essabiro, oba tugenda we tusinziza. Ebiseera ebyo buli omu yalina ng'ewawe. Ebiseera ebimu osanga nga bassekabaka, naddala bassekabaka baffe abawanga amayembe, balina ebiggwa ebiteeketeeke omuwummuziddwa, era ng'omwo mwe tugenda ate ne tukola ogwo. Kale mu byonna bye tulina okukola, nsaba twetereeze. Ffe nga abakulembeddemu ensonga eno tulina okumanya nti endabika y'essinzizo lyaffe
endabika ekyuka, erina okukyuka okusinziira ku biki, kubanga bintu bingi bye tusobola okuba mu maka gaffe. Luli nga bwe ŋŋambye ebyedda tetwalinanga bintu bingi, ng'ennyumba efaanagana n'essabiro, byonna bya ssubi, byonna bya mmuli n'emiti egiri awo, naye kati kyanjawulo. Nasanyuka nnyo bwe nagenda ewa Ssaabakabona Margaret. Ssaabakabona alina amaka agaweesa omuntu yenna ow'omulembe guno ekitiibwa, era mwebaza. Bw'obeera ku ddaala erya kabona, bw'obeera ku ddaala erya nabbona, w'obeera yendabikayo. Ekisooka, akadde kano mundaba era nga nsomesa ku nsonga za buwangwa, naye siri mu ssubi na mbugo, kyokka ng'ate ebintu bye njogerako bikwatagana n'ennyambala yange era bikwatagana n'omulembe gwe tulimu. N'olwekyo njagadde nga twefumiitiriza mu bintu bino, twongere okumanya ebikolwa byaffe byonna birina okutambula nga bwe nasoose n'ebikolwa n'endabika yaffe, era bijja ginyweza. Tulina obuzibu nti buli bw'oyogera ku kigambo basamize, buli bw'oyogera ku bantu abakkiririza mu by'obuwangwa, tulaba abantu abali mu mbeera embi, abantu abalina enkyakya, abantu abalina ebigoyegoye ebiyulise ebigubye. Ekifaananyi ekyo kirina okukyuka. Engero z'abajjajjaffe nnyingi, bagamba nti kyebonere nga gabeera masavu ga ngabi, kyebonere ng'okulaba ku masavu g'engabi. Waliwo ekyetaagisa okukolebwa. Tulina okutereeza endabika yaffe, nga bw'ovaayo n'ogaa nti nze Wassajja Kiwanuka akkiririza era kabona mu nzikiriza ey'obuwangwa n'ennono, ng'omuntu agamba abantu bali ku mutendera guno, kyekyo kyebonere. Njagala nno ffenna nga tugenda mu maaso okumanya era tusisiira mu bigambo bino nti obuwangwa bukula, kubanga tulina abantu abaga nti ate kati awo obuvudde tukyalinga baganda bajjajjaffe. Jjajjaffe singa baawangala okutuuka olwaleero, abasajja abo abaali abayiiya ennyo, nti essaawa eyo baagenda mu myaka egyedda ne bagenda ku ttale ne batunoonyeza eddagala eritatukolako bulabe, ne bagenda ku ttale ne batunoonyeza emirandira egisobola okulentula n'emirembe, ne bagenda ku ttale ne batuleetera emiti egisobola okuwangalira mu nnyumba zaffe n'ebintu ebirala bingi. Wabula nabo balina enkola ze balaga okumala mu myaka emingi ezajjanga zikyuka naye nga tezivaawo. Yinza okugeza ebintu bingi, naye mukimanyi bulungi nti bajjajjaffe era bwe baatuukanga mu nnyambala, katugeze baayambalanga amaliba mu kusooka. Bwe tutuukidde mu myaka gya 1800 nga tebambala maliba, bayambala embugo, bayambala amakanzu nga gano. Njagala ffenna tukijjukire nti eno ekkanzu gye nyambadde kati nkiyita ekyambalo ky'obuwangwa, naye nga ffenna tukimanyi nti ekkanzu eno kyambalo kya Muwarabu. Tutaddeko amaganduula, amaganduula ago nga bwe gakula bwe gatyo ng'ogasuulidde, kyambalo kya Muwarabu, bagiyita jjubba. Era n'okutonaatonako luno oludda n'ototona walala wonna, eyo y'enkola gye twakoppa mu Bawarabu nga bakajja wano. Njagala nno ffenna nga twefumiitiriza ku bintu bino, twongereyo okunoonya ekyo ekiyinza okujja ekifaananyi ekitatufuula ate abaalaalira mu byafaayo, wabula abatwala obuwangu bwaffe nga bukula, abatajja kweyisanga ate abazzeeyo emabega. Obuwangwa nga bwe twagala kabaka, nga kabaka waffe yava dda, naye kati nga tumulaba mu kifaananyi ekyakati, nga tumulaba mu kifaananyi ky'ono aliwo, nabwe bityo ebyobuwangwa waffe birina okutambula. Tujjukire nti ebyokwambala, ebyokuzimba, enneewunda ez'enjawulo
njogera ku masabiro gaffe, masinzizo gaffe, tulina okugateekateeka. Ekisooka tulina okukkaanya ku ndabika yazo. Endabika y'amasinzizo gaffe tulina okugikkaanyaako, tufune abo abakulu abamanyi ebya architecture, okukuba pulaani, tufune okukkaanya nti ennyumba zaffe waakiri zibeere nga neetooloovu, ennyumba zaffe waakiri zibeereko akantu bwe kati mu maaso oba emabega, ennyumba zaffe zibeereko waakiri ekintu bwe kiti ekyakuloba ng'endeku oba ng'omusana, nga waliwo ekiraga nti omuntu bw'alengera ennyumba ey'okusinzizaamu eyawuka ndi ku ndabika. Weewaawo nga tugenda mu maaso muzikirize ntuuke ku nsonga oba ku nnyingo ey'okusatu omusomo gwaffe guno, mu kutendekebwa kwaffe kuno okwaba kabona ne bannabbona. Akatundu kano nga mwawulidde nga nyanjula ke katundu akayitibwako obuyiiya. Akatundu akasoose kabadde okufaananya enkola n'emikolo, ate akatundu akokubiri kabadde endabika yaffe, akokusatu kendiko kati kek'obuyiiya. Njagala nno tukkaanye nti mu bimu ebitufuula ab'obuwangwa n'ennono kwe kuba nti tukkiriza nti tutambula mu bigere by'abo bajjajjaffe abatusooka. Ebimu ku bintu ebyafuula bajjajjaffe ab'amaanyi ennyo mu byafaayo n'okuba n'obuwangwa obuwangadde emyaka emingi, byebyo bye baalekawo ebyava mu magezi ag'okuyiiya n'okuvumbula. Omuntu yenna eyeegumbulira okukoppa nga tasobola kuyiiya na kuteekawo kintu kijja, oba oli awo aba alesewo era nga yeesambye ennyingo enkulu ey'okubeerawo kwaffe ng'abantu ate yeetaagisa ennyo. Wano nno bwe mbajjukiriza nti mu mirimu gyaffe gyonna gye tukola, emikolo gyaffe gyonna gye baatutereereza bajjajjaffe, tulina okwongera okugizimba n'okugiyiiyiza. Tulina okwongera okwetooloola enkola eziriwo, nti mu ebyo ebikolwa bye tutaddeko nnyo essira olunaku olwaleero, ojja kwesanga nga ebintu bingi nnyo ebyo ebikolebwa nga akadde kano tubikola nga bwe byakolebwanga mu myaka gy'edda, olw'okuba nti waaliwo ebitaaliwo. Wano nno wenkakasiza nti nga waliwo kati ebintu ebiyiiyizibwa nga babiyiiyizza, omanyi bantu bangi nnyo oli agenda n'agamba ti kati gwe oli wa buwangwa, ate kati otugamba mbu twesonyiwe eby'abazungu, ate ng'ebyuma by'okozesa by'abazungu. Njagala nno okwongera okubategeeza nti n'abo bennyini abayiiya ebintu si bannaddiini. Naffe ffennyini twalina saayansi asinga abazungu kwe basinzira okubaako bye batuteekerawo mu buyiiya, bamujja mu nteekateeka ezaateekebwawo bajjajjaffe. Ekintu kye tutera okuvumaganyisa oba okwewalira ddala ge magezi agatujja mu kwekkiririzaamu ngaffe, nga omuzungu ataddewo enkola ezimu ng'aziyisizza mu kusoma mu bitabo, ate ng'endala aziyisa mu ddiini. Awo okka we twesambira, naye amagezi ag'enkulaakulana ago gaffe kubanga ffe twatandika ekiyitibwa enkola z'abantu. Enkola z'abantu mu kubeerawo kw'amagezi ffenna kwe tumanyi nti abantu baatandikira ku lukalu luno lwa Afrika. Wano nno nja kukyogerako mu maaso eyo ku magezi. Wano nno wensabira nti ffenna tubeeko emirimu gye tukwasaako engalo. Waliwo ebintu bingi ebiri makati gaffe wano bye tusobola okukola ne bifuuka amakulu. Njagala nno wano nnyongere okunyweza nti mu buyiiya abantu bangi ate bayiseemu ne batandika okunyaga abantu. Twewale nno ebikolwa ebyo ebiyinza okutuleetera okutuvumaganyisa mu nkola ezimu. Nja kubanga nkyogerako ne mu katundu akokuna n'akokutaano nga nkakasa nti ffenna abantu bannabbona ne bakabona tusobola okubaako bye twekolera, ebintu ebimu ebitatuvumaganya mu kitiibwa kyaffe mu buweereza bwe tulimu. Ate wanera we njagala okusimba essiira mu kujjukiza nti twawule obuweereza obw'okukola n'obuweereza
obw'obutonzi obutambulira mu bwakabona n'obwannabbona. Obuweereza eri omutonzi bwanjawulo ku bukugu. Kino simanyi bwenkya kankireete mu bifaananyi nga bwe tugeza. Osobola okusanga Reverend Father nga musawo mu ddwaliro ng'akuba empiso, n'osanga Reverend Father nga musomesa, oba n'osanga pastor nga mubazzi, nga mulimi, nga yinginiya. Awo nno wensabira ffenna tusobole okuba nga tukozesa obuyiiya, ng'obuyiiya buno bulina okuba nga busimbye mu kulumirirwa, nga tulumirirwa abantu betuweererezaamu, so si kunoonya ngeri ya kubafunamu. Obuyiiya obutali bwa kusamaaliriza, okukola ebyamagero, okulimbalimba era nga tugenderedde okunyaga abantu. Ebintu bino tulina okubyewala nga bwe kiba kisobose. Obuyiiya obukwatagana n'embeera z'abantu betuweererezaamu. Totandika kukola bintu nga oba kuleeta muzira, kuleeta bintu kugamba nga ebintu tebikwatagana na mbeera ez'abantu baffe tulimu. Nsaba nno ffenna ekigambo obuyiiya tukisse mu bye tukola. Abantu bangi mujja kwesanga nga mu buweereza bwange sikkiririza mu kugamba nti kino tekisoboka, era tewali muntu yenna yalayogeddeko nange ne mugamba nti kino tekisoboka. Kubanga singa bajjajjaffe baatuuka ekiseera ne bagamba nti obulamu tebusoboka, n'abo bonna be tulabanga ab'amagezi ennyo era ab'amaanyi ennyo mu nsi muno, oba oli awo tebandibaddewo. Nkakasa nti bwe tuba tugasse okutegeera kwaffe okw'engeri ez'enjawulo, tusobola okubaako bye tuteeka mu makati gaffe. Ennyingo ey'okuna, ennyingo ey'enneeyisa. Era nga bw'oba ogoberera ebintu bino nga bwe tuzze tukutula ennyingo zino, bikwatagana naye nga bijjayo omulamwa gw'omusomo guno. Mujja kwegendereza nti wadde nga nabadde n'okukubaganya okusinziira ku madiini agaliwo, ngezaako nnyo okulaba ng'ebigambo byange era nga n'ebyengeraageranyako mbikolera munda mu ffe n'ebyo bye tusuubira okukola. Kigendererwa kwe kuba nti mbalaga nti tusobola okuba n'obuweereza, tusobola okuba n'ekikula n'enkola nga zaffe nga tetuziinaanaganyiza na madiini malala. Njagala nno mumanye nti abantu baffe ennaku zino balabufu. Ebintu bingi ebiri mu makkati gaffe. Tulina ebyuma bikalimagezi, tumanye ensi. Omuntu ayinza okuba nga awangaalira gy'ali naye nga bingi byasobola okumanya ebikwata ku bitundu ebirala. Abantu baffe kati tebakyali mu byakutunuulira omuntu byayogera byokka. Ebyo byali byaddamuko oba byali bya nkola z'amaddiini, abantu bagoberera n'ebikolwa. N'olwekyo nsaba abantu baffe tukwataganye enkola zaffe n'enneeyisa zaffe nga tuze kukuutiriza ku bwetaavu bw'abantu. Abantu bangi empisa oba n'enneeyisa, kankiyita empisa, sijja kukigenda nnyo mu mpisa kubanga bwe ŋŋamba mu mpisa buli omu alina enzivuunula y'empisa, naye tumanyi nti empisa zikwatagana n'obuwangwa bwaffe. Naye nze ndi ku nneeyisa, behavior. Enneeyisa etambulirwa, njagala nja okwogera enneeyisa etambulira mu bikolwa. Njagala nno okubasaba nti tuveeyo nga amadiini gano amalala gakoze nnyo okusomola mu bantu, go ng'amadiini ne geegaggawaza n'abantu abagokulembera. Tulina mu ffe abalina enzikiriza eyo nti ndudde nfuuke kabona kakati ndabye omugaati we guli, ndudde nfuuke nabbona kakati nfunye kye neetaaga, ŋŋenda nange kuyisa akabbo. Wano nno nsaba tubeeko bye tusembeza mu bikolwa byaffe, tubeere bantu b'abantu. Mu kaseera
aka covid twali tusuubira nti amadiini gano agaliwo essente ze tubadde tubawa bandituddizaako oba bandiddiza ku bantu baabwe, naye ate era abasobolanga okufuna tv baateekangako mobile money nga nezo omuntu ze yali asigazza ate nazo alina oziweereza. Wano nno wensabira nti twawukaneku. Omuntu bw'aba ng'ali mu bulumi munyiike mu kaseera k'obwetaavu, ffe twandisoosengawo twawuke tubeerewo. Bwe tunaakozesa enkola eno y'obumu n'okwagalana ey'omukwano, kijja kuleetera abantu okuba ng'ebigambo kugamba omuntu ajja kugamba ate ssente. Si buli kimu kubikolebwa mu bantu nti kyetaagisa ssente. Tulina emikwano mingi egitugasa naye nga tegirina ssente, naye ng'ayimirira naawe mu mbeera ez'obuyinike. Ebintu byaffe ebimu katugeze, nfiiriddwa, ndi mu kunyolwa, sina nanjasiza luku, sina wadde anteerako kacaayi, sina wadde kati olina waba aweereza ssente era tezijja kwasa, era tezijja kukola kino, naye oli munno nga waali. Nsaba nno tubeerewo, tuyimire n'abantu baffe, tweyise mu mbeera ezaawukana ku bintu ebijweteke, ku bintu ebibadde bikolebwa ab'amadiini ag'enjawulo, ffe nga tulaga nti obuwangwa bwaffe bukwatagana n'entambula z'obulamu bwaffe. Twewale okukola ebintu ebyesittaza mu lujjudde. Abantu baffe ab'obuwangwa bamanyiddwa nnyo ng'abasamaaliriza. Abantu baffe ab'obuwangwa ennaku zino bamanyiddwa ng'abakola ebintu ebikanga. Twateekebwako n'okubeera abasaddaasi b'abantu, era ng'ebintu bino olumu byekukuutiriza ku kye ngenda okwogera, era ngenda kyogerera mu mmwe nti tusaddaaka ne bwe babisolo naye nga tubikikolera mu lujjudde. Njagala nno twefumiitirize nnyo ku kikolwa kino. Sigamba nti kibi era sigamba nti tekyetaagisa, wabula kikolebwawa. Waliwo emikolo egimu gye tulina okukola nga gyaffe, kubanga ebiweebwayo nga saddaaka si by'abantu, biba bya mutonzi. Enkola z'obutonzi zaanikibwa zonna. Nkakasa nno tulina kwefumiitiriza ku nsonga eno nti bwe tuba tukoze emikolo gyaffe egimu, empisa n'enneeyisa ku mikolo gino erina okulambikibwa n'okutereezebwamu, tusobole okukola ebyo byokka bisobola okukolebwa mu bantu, ate n'ebyatwekisize bikolebwe we bisaanidde. Nsaba nno okubategeeza nti nga bwetegereza ensonga eno, ndowooza kangiwunzikire mu kugamba nti mu lujjudde ffenna twagala okulaga nti tulya bulungi, era bantu batono nnyo abeekweka balye. Era enkola z'obuwangwa bwaffe twatuulanga ku lujjuliro, era nga oyagala ne munno alabe oba ensi emanye nti walidde ekyennyanja, walidde ekifi ky'ennyama oba eky'enkoko. Era bangi ebifo ebiriibwamu bya mu lukale. Natambulako e Bulaaya eyo ku street otuula bulungi ku katebe n'otera wambuleera n'olya ebintu byo. Naye ate ebintu ebyo bw'obirya bituuka ekiseera nga birina okukufuluma mu mubiri. Akaseera ako bwe katuuka ate todda mu lujjudde. Ako ke kaseera bw'ogenda mu kifo nga ggwe wekka olina okwekolera omulimu ogwo, nga toyise be walidde nabo, nga toyise be mwalidde bye bimu, naye nga olina okweterereza eyo ggwe wekka. Awo nno we wasibuka n'ekigambo bulongo nti wabeera kino, wabeera okuyingira, wabeera n'okufuluma, wabeerawo ekimpi, wabeera n'ekiwanvu, wabeerawo ekibi, wabeerawo n'ekirungi. Ebyo abamu ebyabalema naddala abannaddiini okutegeera nti sitaani taliyo wabula Katonda, oba obutonzi bulimu obubi n'obulungi okusinziira ku bikolwa byaffe. Wano nno wensabira twefumiitirize ku nsonga eno, tulabe nga tusobola okubaako kye tugikolera, era tulabe nga tutambulira mu buufu obwo. Njagala nno ate era ntuuke ku nsonga ey'omusingi
oba ey'ennyingo esembayo y'ensomesa. Nyongera okuggumiza obumu mu bigambo byonna, era omusomo guno oba ogulaba gwonna gutambula mu kigambo bumu. Nenyumiriza nnyo mu kuba nti ate kummwe abamu omunne mu kibiina ekiyitibwa Tube Bumu. Tulina nno okumanya nti bwe tusomesa nga bwe nkola essaawa eno, buli muntu alina enzivuunula ey'enjawulo. Njagala tumanye nti enzivuunula zino ez'enjawulo zijja kuleetera abantu okuba ku mitendera egy'enjawulo mu nsomesa zaffe ne mu buweereza ne mu bugoberezi. Emitendera gino egimu gijja kusimbulizibwa ate era ne mu bintu ebitwawukako ffenna. Okugeza, ffenna tetuli ku mutendera gwe gumu mu buzuukufu bw'omwoyo. Ffenna tetuli ku mutendera gwe gumu mu ntegeera y'ebyobuwangwa. Ffenna tetuli ku mutendera gwe gumu mu magezi ago agaabo abeekukuutiriza ku by'ekizungu. Naddala nga baddokita, balooya, muganda wange mukulu wange agenda okuba nga atusomesa, baddokita b'omu malwaliro, baddokita ffe ab'omu masomero, abantu abakugu abayita abakugu mu nsonga ez'enjawulo nga babisomye mu nkola ez'ekizungu. Ebyo byonna byonna birina akakwate ku ngeri gye tuvuunulamu enzikiriza eno. Sijja kulekayo kubategeeza nti era enzivuunula ez'enjawulo zijja ku abo abasobodde okufuna omukisa ne mutambulako mu nsi eno. Ebintu ebyo byonna bikyusa ebyo ffe ng'abasomesa bye tulina okwetooloolera ku. Kyova olaba mu nteekateeka y'ensomesa tujja kusukka mu kusomesa obusomesa abantu ebyobuwangwa. Tulina okubasomesa ku mbeera z'abantu, tulina okubasomesa ku bwongo obwo obw'okuvuunula mu nsonga ki eky'amazima ne ki ekikola amazima. Ebintu ebyo ebimu gwe bayita filosofi gyebiri oba filosofiya, era tujja kusobola okubigatta mu misomo gy'abakabona ne bannabbona okusobola okuggyamu omuntu asobola okuyimirira n'okwogira mu bantu ng'oyogera ensonga ez'essimba. Ebyo byonna byonna byetaaga okutendekebwa abantu baffe okulaba nti bakwatagana n'obuweereza nga tebasimbudde mu kintu kimu kinnayoleseddwa. Njagala nero okubategeeza nti tugumiikirize nga nsaba mu buwombeefu abo bonna nga bwe mubategedde nti buli omu alina omutendera gw'aliko mu kutegeera, mu kubikkulirwa ate ne mu ebyo byayiseemu mu bulamu bwe. Nsaba nno tugumiikirize abo abali ku ludda olwaffe olw'ebyobuwangwa abakkiririza mu bintu byaffe naye nga tebannalaba nsonga ezimu nga bwe zikwatibwako oba bwe zivuunulwa oba bwe zisengekeddwa eno mu ttondizimu. Ekikulu nti era kye tulina okussaako essiira nti abantu abo tebali ku ludda lwa byabugwira oba nkola z'abagwira. N'olwekyo nsaba nno tulabe nga tukola enkola ezo nti bw'oba osanze ne bali ababagwira, omukatuliki talwana nnyo na muprotesitanti ate era talwana nnyo na musodokisi, bwe kityo nno bwe kitambula kubanga bonna balina bwe batuuka ne bakkaanya. Nkakasa nti naffe bwe tunaatambulira awo mu maaso eyo tujja kufuna omuwaatwa bwe tusobola okuyunga ne tugatta ne tusobola okuba nga tulina obumu, kubanga batono nnyo abakimanyi nti ne mu Busiraamu mulimu ebiwayi ebisukka 74 era abamu muyinza okuba mukiwuliridde wano. Abasinga mumanyiiko bibiri, abashiya n'abasunni. Obwo butono, egyo gy'emyatiko ebiri, naye ate nga bw'ogenda n'okutula eyo mulimu abawahabi abaki bangi, ebibiina bingi nnyo. Mulimu n'abatakkiriza mu swala 5, mulimu abatakkiriza mu Muhammadi, mulimu abatakkiriza mu bintu bingi ebyo ebimu ate bye tusuubira nti bye bikola Omusiraamu. Kale n'olwekyo njagadde ekyo nakyo tukinywereza. Tuli mu kirowooza olunaku olwaleero wano e Mukono. Nsaba nno twefumiitirize ffenna bigambo bikolwa ku ndabika ku mikolo ku nsonga zonna ze tweteeseteese okutambuliza mu nzikiriza eno.
Katonda namugereko yatuyambe atukwatizeeko tulabe nga byonna byetukola bitambulira mu bukubo eggolokofu mu bulongoofu era okusobola okuba ab'omugaso eri abantu baffe okuleetawo enkulaakulana obumu wamu n'omukwano era nga gy'emisingi emikulu eginyweza obutonzi. Nsanyuse okuba nti nsobodde okuba nammwe olunaku olwaleero. Ngenda kusigala ku mukutu okumanya biki ebigenda mu maaso ate n'okuddamu ebibuuzo tusobole okuba nga tuwunzika emisomo gyaffe mu bulungi era kisobole okutugasa. Mwebale nnyo okumpuliriza. Agulumizibwenga, atenderezebwenga, aweebwenga ekitiibwa, amawanga gonna gamusinzenga mu nnimi zaago weewaawo ate nga weewaawo ate nga weewaawo. Owange namire